Basajja tebafiirayo ddala kulabirira baana baabwe nga beekwasa nti tebalina budde baba mu kunoonya nsimbi. Mu mbeera eno, abakugu mu kulabirira n'okulera abaana bagamba nti abazadde abasajja bayite bataata tebafaayo nnyo ku mbeera z'abaana gamba ng'okuzannya n'abaana baabwe, okwogerako nabo wadde okubalabirira nga bato nga beekwasa nti buno buvunaanyizibwa bw'abannyaabwe. Abasajja buvunaanyizibwa bw'abazadde tubusuddewo nnyo. Naye twandiyagadde kusuulawo obuvunaanyizibwa obwo. Naye embeera y'ensi nga bw'etambula ennaku zino yetuleetedde ebizibu. Abaana bangi mu Uganda tibakula mu mbeera nnungi. Si lwakuba nti bamaama baabwe tibafaayo, naye emirundi egisinga kubanga bataata tibatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe mu bulamu bw'abaana baabwe naddala nga bakyali bato. Deo Gracious Yiga agamba nti abazadde balina okuwa abaana baabwe obudde basobole okukula nga balina obuvunaanyizibwa n'omukwano gw'abazadde baabwe, era singa tebakikola kyandibakosa mu bukulu naddala nga bafuuse abazadde. Awo tuba tuyamba abaana baffe okula mu bwongo ne mu magezi gano ag'ensi, era abaana baffe bajja kukula nga balambulukufu, nga bagezi, nga baamaanyi. Naye olw'okuba nti engeri gye batukuzaamu ng'abasajja tebatutegeka kukola mulimu guno, kyova osanga nti ffe abasajja bangi balowooza nti bwe mpaayo ssente nze ebinkwatako mba nkoze ki? Mba mbimaze. Wabula bwe twogeddeko n'abamu ku bataata bakubaganya empawa nga wali agamba talina budde bubeera n'abaana, ate omulala nti ebyo byakwekwasa nti kubanga kya buvunaanyizibwa okukuza abaana nga balina omukwano gw'abazadde. Nze nyingira waka saawa 5 n'ekitundu ez'ekiro. Ku saawa 10 n'emu mba nfulumye. Kati bwe ngenda okufuluma ku makya baana ndeka bebase. Kuba bazuuka saawa 12 okugenda ku ssomero. Ate saawa 4 baba bebase. Kugamba sifuna buvunaanyizibwa budde bunyumyako na baana bange. Kati ate tugenda tusanga ekizibu kye tufuna. Ne tugenda tuleeta oluusi abakozi abamu. Ng'omukozi tomanyi yakulira ludda wa, baamukuza batya, n'osanga ng'abaana b'oluusi baboonoonye. Taata gw'omutwe gw'amaka. Kitegeeza ki? Titaata mu maka y'asinga okuba n'obuvunaanyizibwa obusingira ddala. Abeekwasa nti emirimu simanyi tebafuna budde, ekyo si kikkiriza. Kibaamu kikula kya muntu oluusi obanga ayagala kweggyako obuvunaanyizibwa. Kati bannakyewa baakutandika okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga basomesa bataata ku ngeri gye balina okukuzaamu abaana baabwe mu nteekateeka gye bayise The Real Father. Ssente zino Legal Foundation zeyawaddeyo zijja kuyamba okuteekateeka, okutema empenda ez'okuteekateeka okugaziya program okutuuka mu district 43. Sandra Nabagala ne Mike Mutebi, BBS Refina, Ageesigika.